First meeting, mwe wakwa ntimutambula na fe, onakuwa baraza, norecho, njagala bala musako, yunayuna jemuli. Obulamu buli butya, mutambula mutya, mchisele chino twagala okutunuulira okulaba biki ebitusoomooza. Naddala mu by'obulamu nina omukulu, omukulu ani? Dawuda. Dawuda. Lukwago, tuli naye onako olwaliro okutegeera okufuna nti twogera naye ku nsonga z'ebyobulamu. Namusaba tulaba ako, Dawuda. Ah, abalami baffe abalungi, abatulaba ku mpewo za Salaamu TV, sooka n'obbalamusa ekiramuso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Naam. Mugamba mutya? Alhamdulillah. Bitambula bitya? Tuli bulungi, emirimu. Tutambuza alhamdulillah mpola mpola wadde nga tufunamu okusoomoozebwa okw'amaani. Era ssebo mukadde wange nja kuba nkunnyonnyola kye tulimu essaawa zino. Nga nsooka okweyanjulira eggwanga amannya nga bwe twagawogedde Dawuda Rashid Lukwago. Ndi omu ku batabani b'omugenzi Alhaji Rashid Lukwago abasembayo. Naye nze nga mukadde wange mpangalidde nnyo mu Western Region ne mu Kampala muno nga bwe tuyinza okusibuka. Era nze ssebo gye nzaalibwa. Nze alinga munnamukisa azaalibwa mu Bahima era mba mpita mulaalo. Alubwa. Nze. Ye gwe mulaalo wa famire. Ye nze omulaalo wa famire. Naye ndoza gwe osembayo buto. Bwe kiri mukadde wange nze asembayo. So okolera waggwe. Nze ssaawa zino nkolera wakaliga. Mbadde mirimu emirala naye natuuka negatta ku Haji Sadamu. Olw'ebizibu byafuna emagakaawo nga ebizze bitambula. Yafunamu challenges z'amaanyi ng'omuntu. Era ni wenjogerera ssaawa zino. Nawo tuli mu wiiki emu n'ennaku ezigwamu nga mbutuufu talabikako ebyaddala. Nakola ne reportinga naye era bakyali ku investigation nga bannamateeka. Era ng'ensonga ezisinga ddala zaava ku bintu by'eddagala yafuna okutiisatiisibwa kw'amaanyi nnyo. Era ne kiripusi tuziyina ezimu. Abafamire nga bamutiisatiisa si bafamire. Waliwo eddagala lye twali twakola lyeyakola kwa ye CEO eryasuka ya Dubaitki eya diabetes ne ligenda mu kitongole ekyekenneenya eddagala ekya ne balya provinga ne liba nga liri ku final trials. Kati bwe ku final trials omusajja yali awangalira bweru eyo yamukubira essimu corona ali naye n'amugamba ssebo ye gwe Saddam Rashid Lukwago nti ye ssebo genda bamuyita ASP asiimwe mujjukidde blogger. Yayogera ebintu bingi naga sente zaafuluma ku ddagala lyo ABCD watekeya sukaali biki biki bwebitu ne bwebitu baali approvinga naye essaawa zino bamafiya bakwetaaga biki n'afuna okutiisibwa okw'amaanyi n'aba mu kutya. Kati ate ng'oggyeeko ebyo before abaawo ebya famire yali so stressed yali akola kampani ekola eddagala mukozi wa ddagala naye ng'azimba factory ennene buli kimu nga kiseetingiddwa bulungi ng'alina abakyalina baakolaganye nabo n'afunamu obuzibu nabbibwa yaferebwa kikanakyoge yaferebwa sente empitirivu ddala nno ddala bwe yaferebwa n'afuna so stress yali so stressed era n'afuna challenges ez'enjawulo. So nzaawe neggatya ku kampani eyo kuba y'omu ku banjigiriza ku ddagala lino n'okujjanjaba naye nze nga sikirimu nnyo interested nze nga nkola mirimu emirala ne ŋŋamba nedda olw'ebizibu ebyabaawo ne nzija ne mwegattako ne mugamba nno sooka okkakkane leka tutambuze emirimu gino mpola engeri gy'oli so stressed n'ebya famire nga bwe byali. Ogaye nti bamukola batya asiimwe sikutegedde bulungi obuddanzire asi nina ne bukips mbuyina on my phone bamugamba tasuka ssaawa abiri mu nnyanga mulamu alina sente ezaafuluma nezitwalibwa abantu ab'enjawulo ate abantu abatwala sente balina omumuggyawo okusobola okubuza ki puruufu eyo nga so y'embeera gy'alimu so kwefuna okutiisa ti kati naabula nammwe n'ababulaku yes taliwo even I have the reference na reportinga ku poliisi eyenateete ng'abulaku kwekweka I think so. Kakati kampuni etambulira. Kampuni etambula nzaji tambuze saawa zino. Yetaliwo.
taliwo nenga kampani yote imirira kuba tukola buweleza eri egwanga eri abantu so wote busobola kuyimirira olw'okuba nti bo bulina okutambula olwedde kyazimbibwa dda kampani ennene erina okusigala ng'egenda mu maaso. Iye kakati bw'omala okukola omuweereza ku ssente ate omuweereza ku ssente zoyaliza naye kampani erina accounts zaayo okitegeere erina accounts zaayo erina bw'etambula bw'okola ng'oteekako ssente ku akawunti. Yes era ne kampani nesigala ng'etambula kuba tulimu abakozi ab'enjawulo tuli bangi. Yes, si amuntu omunga yeye signatory. Yes. Okay. Tuenza nituanzege, kakati chechi kulesi wano? Echindese wano, tuze kusensitizing egwanga, oba okusomesa ku bantu, ku challenges ze basanga mu bulamu. N'okubalaga kampani ya Fair Shield Hub Group, chichekola, etuusewa, ate biruubirirwa ki, community eyambiddwa etya mu kampani eno, ya Shield Hub Group. So, kampani eno yaffe, yakolebwa nga kitongole kitabuzi kya ddagala. Bwe kiva mu kutabula eddagala ne liba nga lirina okweyambisibwa abantu aba bulijjo ku mbeera ez'enjawulo oba ku bulamu oba ku ndwadde ez'enjawulo. Ku eddagala lye tukola ery'emiti liringa food supplements. Katonda yatutonda ffe ng'abantu ng'obulamu bwaffe butambulira ku byakulya, ku bibala, nga tewandibadde muntu wa mpiso ku emirembe egyaggwa egy'edda. Eddagala eririwo kati lye tufuna kuva mu baganda baffe ab'ekizungu teryaliwo. Naye abantu babanga balamu nga balya emmere, bejjanjabisa emiti, bafumba ebintu. Ate kati essaawa zino bijeregebwa naye nga si kyekyandibadde ekituufu. Ekyaddala emmere eddagala, obutonde eddagala, ate nga bye tulina okuwangaalirako okusobola okuba nga tukuuma obulamu bwaffe nga buli healthy. Tulina endwadde ezimeruseewo ensangi zino olw'ebintu bye tukozesa eby'enjawulo bye tutategeera. Naye nga ffe tugendera ku mutindo ogukyuseemu. Naye nga ate guli mu tukosa. Tujja kugoberera omutindo naye tetujja kugoberera side effect. Mbadde nsaba abalabi baffe abalungi munkwate bulungi oba munfune bulungi, sivumirira naye kozesa ekintu ng'okinoonyerezaako obulabe obukirimu n'obulungi bwegenda okifunamu. So kati bweiba nti kampuni yaffe yali nkozi ya ddagala, ne twagala eddagala lino tulikole ligende ku mutindo ogw'ensi yonna nga n'owa walala asobola oddiitwala ne mu nsi ez'enjawulo nga lituuka. Era kati we tuli tulina we tutuuseewo olw'okulaba nti tutandise okufuna abatiisatiisa mbiki bwe bityo. Naye ezo challenges zibaawo, kusaba Mungu n'atuwa obulamu n'obukuumi ekintu kisobola okuba nga kigenda mu maaso. Kati eddagala lye tukola tujjanjaba bulamu bw'abantu ate tubuwa ekitiibwa. Ate mu kujjanjaba obulamu bw'abantu twagala tuteekewo factory ebwe beeyimiriddewo ne bannansi bagiganyirwemu bafune emirimu. Tetukoma ku ekyo, eddagala lye tukola twagala kukwatagana n'abakugu ab'ekizungu ng'omulwadde era essaawa zino ku ddwaliro eryaffe omulwadde amala kukeberebwa n'abasawo abakugu abakuguka mu by'okukebera musaayi buli kimu then ne tusooka tubajjanjaba. Nga kye twetaaga mu byonna nga pulogulaamu eddako gye twandiise pulojekiti twagala kuzimba ddwaliro nga ligatta bibiri, nga ligatta Western Medicine n'eryaffe, nga abasawo abazungu ekiganyeemu nga tubayambako, ekitulemeredde nga tukibasindikira naye nga tuli mu gundi yeemu nga ekizimbe kye kimu we tukolera ne tuba nga tetusosolebwa kuba naffe tulina bye tuyinza okukola. Ensangi zino abantu batawaanyiziddwa endwadde nga nezisobola okuva nga mu bulagajjavu bwaffe, sijja buyita bulagajjavu kale bayinza okifuna obulala oba mu butamanya. Waliwo endwadde za STI. STI ezo ndwadde mu Luganda tujja ziyita endwadde ez'obukaba bwe baziyita. Endwadde ezo ez'obukaba tusobola ziggya ntendera mingi, tusobola ziggya mbiyigo, tusobola ziggya mu bikolwa by'okwegatta, tusobola ziggya mu kusharinga ebintu ebikozesebwa naddala ewaka. Mulimu abantu ensangi zino abeeye balibali mu byalo abakyakozesa obuntu bwe tuyita oba obubaketi bukiwa ebintu nga mwe bafuuyisa bonna. Ojja kwesanga bajja kasheyalinga akabaketi ako osange nga eyakakozeseza naddala mu bakyala be basinga okwanguyirwa awantu awo okufuna obulwadde obwo, nga bw'anaakakozesa n'omwana n'akakozesa nga bajja kwanguyirwa okufuna infections ezimu oli ze yajja eri oba ziyajja ku ssomero. Kati nga bw'ofuna infections ezo
zo chezikola zitandika okutta cells z'omubiri. Cells z'omubiri we zifa dead cells zitandika okumultiplyinga. Buje zikoma okweyongera eziba zifudde, kitegeezo ojja kutandika okufuna endwadde ez'enjawulo. Bw'ono ofuna endwadde ez'enjawulo ojja kuleeta obubonero obutali bumu na bumu. Abasinga bwe bafuna ate bo ne babutuuma obulwadde. Kati mbakyala ajja kufuna nga like itching, okuba ng'asiibwa mu bitundu bye ebyekyama ng'omukyala, oba ofuna ebintu ebitategeerekeka ebivaayo. So ne kiba nti awo bwe bumu ku bubonero oba buviiddeko infections ezo oba bacteria ezo ezikozingiddwa STI. So kati bw'ofuna ebintu ebireeta ebizibu eby'enjawulo mu nseke, mu ndira, okufuna peyini, omukyala bw'aba ng'agenda mu nsonga ze ez'ekikyala ng'ayisibwa bubi nnyo nnyo nnyo, oba oli awo n'okufuna zi back pain, bafuna zi fever, emisujjasujja giri off and on, mufunze n'ayisibwa bubi nnyo. So abalala badevelopinga mu kye tuyita omuzungu kyayita fibroids, ffe tetujja kiyita kuba ffe tuli bannansi tukozesa obujjanjabi obunnansi obwaffe obwa wano, ne bayita ebizimba mu nseke. So fibers ezo zigenda okudevelopinga into a fibroids okuba ebizimba, kitegeeza obuwuka buno butta cells ziri eziri mu uterus mu nnabaana y'omukyala ne mugendamu bye twandiyise biba bizimba, biba bifiber bye bizimbako ng'ebitoototo ne bifuuka fibroids. Mbasaba bakugula biyita ne biba fibroids. Kati biba fibroids kitegeeza omukyala osobola okukala obizibu okufuna olubuto ng'omukyala, oba okufunamu okumisinga ennaku zo z'ogendamu mu periods. So n'olwekyo mu abatawanyizibwa ebizibu ebyo byonna tuyina obujjanjabi bwammwe bwetubawa ne muba nga musobola okutereera ddala nga temukyatawanyizibwa bizibu ebyo. Tuyina eddagala erikola ku infections. Infections ezo zirimu ebika bingi. Infections ezo omuntu bw'azifuna bifaanagana naye zirinyira ddala omuntu n'afuna ne ulcers. Akawuka akaleeta ulcers abakugu ke bayita aka H. pylori kasito kafuna ko tukafuna tutya tekajja kugwira bugwizi. Akawuka ako tukafuna okusinziira gye tuli ebyokulya bino. Abamu tulya mu bitundu bye tuyita ebya ghetto, abalala gye tulya tebooza bulungi bintu na mazzi gookya. Tukikozesa forks zino ez'enjawulo ne tuzisheyalinga ne weesanga nti bagiyisizza mu mazzi ne bagikuwa nawe n'oliisa. Katuli bw'aba nga yadde alina akawuka ako ojja kwanguyira okafuna. Abalala emmere tugitereka bubi neba nga esobola okukontaminatingibwa ebiyenje ebiwuka eby'enjawulo bibeera mu nnyumba ne bijja ne bigiryako ne birekawo acids ezo ne zituleetera akawuka ako aka H. pylori. Abamalala ffe bwe tusenya amannyo obusenya bwaffe tetubusaanikira okulabika nti tebusika buwuka. Ennyumba zaffe zirimu bulizards obwo bujja olw'eddagala lye eriba kukasenya ne bunuunanuuna ku busenya obwo ne bulekawo acids ezo. Ffe tujja okusenya tuteekako obuteesa eddagala n'okwata amazzi n'osenya. Kati ezo ogundi zonna ziba zigenda mu lubuto muffe munda. Bw'omala ozifuna munda kitegeeza zijja kutta difensi y'ekisenge ky'ebyenda. Bwefa asidi ono ayiika ku mmere gye tuba tukozesezza gye tulya ajja kwokya ekyenda direct. Bw'akyokya direct omuzungu agamba oba ofunye peptic ulcer aleetebwa asidi oyo, naye ng'oluusi kyavudde ku H. pylori ku kawuka kali akakireeta. Oluusi n'endya n'abalala bakozesa ebintu eby'enjawulo ng'abanywa akasegereeti, abakozesa ebintu ebiri acidic, abanywa emyenge, abakozesa spice, ebintu ebisiikesiike ebigize ennyo, kisinzira bikozeseza mu budde ki, si bya bulabe naye tebiriibwa muntu muyala. Kuba gunzi ziri bw'oziteeka munda zirina engege zeegata ne oils ez'omu mubiri. Waliwo oils za vitamin B12 ezikuuma ebisenge by'ebyenda okuba nti tebikosebwa asidi oyo. Kati bw'ozigattamu ebintu biri ebiri spiced nnyo, kitegeeza oba ozisaabulula ozimala amaanyi, asidi oli bw'ajja ayokya bwokya byenda n'ofuna amabu ago. Ate abasinga bafuna enzijanjabi bwembi n'agamba nti nze nzijanjaba siwona olw'ebintu byaba akozesa, bw'aba tafunye guidelines ku bw'ayina okukozesa emmere gy'alya. So omuntu bw'afuna ulcers ezo zikwata mu biseera mu ngeri ez'enjawulo, mujja kunsonyiwa oluganda bwe mba luyina ebitomeratomeramu nze nga bwe nagambye nti nvaamu olw'embalala era abanyankole
namwe mujya kutusasira ni mwe mwena tujya kubakoraho ahansonga zanyu kandi tujya shayona toina office office teri unite kugenda gitekayo mu gwo musambu loka tubade tufunyemo challenges zino eza CEO kwanga taliwo ne programs za company zo zisigala zitambula wadenga tuli mbulumi ogwe kitalo zote ziyimirira eringa government government teyimirira avako yaba umudemu na ye wadenga okunyula kuba kwa amanyi n'obulumi atumwe na itusigala tutambula so byonanga tunagenda wala fetusangibwa wakaliga wokate tuina wantu walala tetunakola branch ndalira na tujikoze kama wange tujja kuba tutegeze gwanga nti ekifo gundi twataddemu kyetwagala twagala okukola branch nti eriemu nti buli muntu asobola okugya accessing awo twagala services eziri konko nga si nsaabululwe omuntu wajjanga weewo weewo tugenda okukola okwa upgrading okukola branch endala nga mutufu kyafune era kyafuna n'eri so kyetugezaako okuzimba ekyo newe tuli tugenze tutuusa ku grade endala engeje tuyimirira so abantu abatawanyizibwa alusaze yes alusaze ezo zitukosa nnyo ate ne zimalamu obulamu amaanyi omuntu n'alumwa emugongo ne zizaala endwadde endala afuna omutwe ekifu ku maaso ebyo byonna bubonero bizaala buzaale naye tojja kufuna kintu kiri ate ne weekwasa nti nze kino kyekye nga waliwo ekyakireese kyobulabe waffe tetujjanjaba muntu nga takebeddwa tetujjanja muntu nga takebeddwa era waliwo abakuba amasimu n'abuuza musawo atezewe nti kino kyekinnuma sente mmeka amazima amatuufu tesobola kugamba sente nti bweziti nga tetumaze kutegeera kiki kyava ku ki kyekyabuleese nga tetumaze kukebera so ewaffe tusooka kukebera n'abasawo abakugu webali awo department yabwe weeri bamala okukebera ne batuweeza results then results ezo zetugoberera ne tulyoka tukuwa eddagala eryaffe so eddagala eryaffe erisinga twaligestalinga era lina notification numbers mu kitongole eky'eddagala ekikulira eddagala mu ggwanga ziri notified bitukozesa ku bantu era tukwatagana nkyo nakyo ky'ova olaba ne ku ddagala lyaffe erya sukaali lina lyevuka erituuse okutuuka okuba nti omukulu atiisatiisibwa n'okutuuka ku mbeera gy'alimu wadde kale omuntu alina kutya naye ensangi zino ebintu ebiriwo ng'omuntu mbutuufu kikutiisa naye kati panaawo tetumanyi oba famire emutiisa ebya famire ebyo kale ebya famire bibaawo ate era byaliwo naye nga kyemumanyi ku kino ate si famire n'obuzibu bwa famire abufuna ani mwabategeddeko kati ono yagamba nti abali mu byeddagala nja kuwako ka clip ako kinakye taxi zo bira ko si njagala mbade njagala information anti information ema nawo ji ojinonya ko ka clip kati information kwenjija ate ko yajijjo ji banangambe ekiriwo ABCD nkukwasize ebintu byange byonna bembira gendimu naye ekiddako simanyi wa ABCD nibya family byalimu bya family byalimu ngali ku kisenga anyigirizibwa abakyala bo batereera byonna bikyali bwe bityo kati obuyambi gwe bukasukayo bugenda era ebintu bisetting ebyo nga bwe biri nga bwe nagamba nti omusajja yali asetting ebintu bye business nga bwe zitambula esomero yakola ebintu bye bisobola okubeezaawo ki family era byo bitambula automatic si byagamba nti byakunoonya bunoonya si byakunoonya mpozi nga waliwo embeera endala omuntu gy'aba nayo nga tumaliriza ki kyoyinza okumaliriza nakyo maliriza nkuutira ate nga nkubiriza bannayuganda nti tufube nnyo okufa ku butonde bwaffe kubanga bwe bulamu ate ekyokulala kino mbasaba buyambi asobola yenna ab'ebyobuyinza bo bali mu kunoonyereza kukola save yonna kyekiriwo muganda waffe ate tusobole omubanga tumufuna buli mbeera yonna ate aleme kutiisatiisibwa bwekiba kyetagamu abukuumi ng'alabise abufune abeerese kiwa abeere seefu tutambuze emirimu kubanga eggwanga lino okukolagana gavumenti naffe tuli bantu tuli part of government abantu baffe ab'embala shaha yoona awutwala eddakiika ssatu awo abantu bitumwena ab'omu western region twabeesenjeeza mugumisirize nomutunga obuzibu okutunga embazi yeitu kwonka hali olu omukwamusanju kwanu kwaho nali ahagati aho ntuza kuba nitubateera yirwarro mbarra nomubicweka ebindi ngaokutwiza nitubagambira nokutwaye nitubamanyisa aha maredio mutusasire abakubaasa mwije Kampala mutunge obuhereza bwitu
nimanya abantu mutegansi wendo ala nyingi mostroke abantu kunywa mate numutegansi w'uburire bwa brucella alusazi pressure sukari endwali zona ebinyoro sefiriza abanye babeta kabotongo mwe ebyo nantu bikoraho numuza kwa numwije hamararo gaitu nari muterrasi muzeyitu ngo kumukuzireba TV anzwazira haho numuza kwa numuzireba tube tugambane nyimwe ntwashobora ikikurataho bantu mwe twabeshengereza ebiroho byona sakwantu bisotinga tuyanze jitwenzege mubadde balabi balonje abakitundu kino mbadde no mukuru kuva wa Saddam Lukwago yes mushi Habo Group bajitani Shidi Habo Group Uganda Limited bale no kulwaliro zetu ajibi mbere bulungi batukubire mwera ba Eno, yes, Salam TV.